ebbanga libadde ddene nga twaba sinema obw'omulembe twalaba sometimes in April mu Rwanda ne bagamba da entertainment group alesa akatandika ne twabula runyi nyo bw'omutawaana kano bakaita with light kati kekadde it's high time we come back home tugende ke Uganda akatandika bakaita with light Anto atandika n'oluyimba olwenyiike olina Omutaka ISP katandika tukaereza bano waffe mu Soccer Electronics lukungeri tulabya amawanga mangi n'ebitundu ebibadde mu butabanko bw'entalo tubaddeko Iraq, Afghanistan, Somalia bufirimu bungi obuzze okulaga ebitundu ebitabanguddwa ennyo entalo. Let us come back to Uganda. Firimu egenda kubeeramu ennimi 3 oba 4. Omutaka ISP agenda kuvuunulira olulimi lwategeera ebigambo ebinajja nga biri mu lulimi lwotegeera abikulekere ate ebinajja nga biri mu lulimi Omutaka ne lwatategeera mubimulekere. Tutandise ne family y'essanyu wabulamu bwangu ddala mwagwamu okufa era twayerekera amazeeka bino byonna biri Uganda. Taata ekifaananyi kyentondedde maama kitoba tetulina kyakkola mwana wange. Namugamba nedda maama agenda n'ekifaananyi ekyo gy'alaga ate kitoba. Taata mga mwana wange nnyoko tugenda kuddamu kumulaba. Omwana yagamba nedda taata najja ebami n'akirongoosa maama we amulese muto kale ku ntandikwa wait light katandika butandisi. Omuto ono yali akulidde mu Africa era nga alina mukwano gwe Omufirika yajja ambeesebeese munenga kitalo ng'olabye munnono Omufirika yali abeera mu bitundu ebyekyalo eyo tuli mu mambuka ga Uganda eno emabbalibbali era ng'ovuddeko eri waggulu ennyo ate mu kyalo era mu butundu ebyo byamambuka tulengera nga n'omubukono muzungu bambi gyali akulidde. Abo balunzi batunda nkoko tukaereza bannalukungiri mwenna bateka kasooli. Taata n'agamba bujjangu waye taata sawa yagenda ku ssomero tuntegekedde na kyanca ono mwana w'omuzungu maama yamulekera era taata yakuziza omutono. Taata atonera bwakalabo nkakozi ndaba kano mawugane mivuli mugalaba ate nekirala kwata olaba kano kekano buno webuno Mama taata ankoledde ka police station. Mama labayo ye muto abo. Mama Abu ne Abu bagenda nga ne batwala ebintu mu kibuga babitunde. Bakeranga genda kutoba mama n'omuto nga bakela genda kutoba mu kibuga mu city yeeyo si Kampala no tonkwata bubi sene betandika butandika. Abu nga yingira mu kibuga wakati ontaata asituka waddawo
kati omuto byamutabula taata tategese kyankya kyeyakolanga naye musajja ato akwata ku bisigadde ku byabakasitoma ng'asooka akeera ng'asooka ateekako tv ng'ajja playstation akatundu akalala k'ekyalo kalumbidde abayekera ba HAFF. Tutandikidde mu bitundu ebyataagulwanye entalo. Omuto tayagala kumanya ebyamawulire nga yateekako playstation katandika butandika ejjera eggwanga likuumira ddala okukamala mu bitundu bino ebyali byataagulwanye era nga birimu abayeekera amagye ge gakola ebyokwerinda kubanga munaayi embeera si nnungi. Enegweseya restaurant Abu yatuuka nayita munne Tommy ko Tommy yawaayo Abu mwana weka bakuze balabagana na Abu era baagala n'okamala namuga Tommy Katonda wa taata yakankoledde n'akampa ng'ekirabo ekyenjawulo namugamba naye yadde tekalina mapeesa ganyiga naye tutya ogenda zanyanga akako nga nange nzanya n'akange akake tekakola naye ajja zanyisanga ako taata yakamukoledde mwana mulenzi Abu tutandika butandika n'entandikwa with light ekyali ku ntandikwa namuga sokola etenzanyemu ako nange kwata kano bakuze bonna bamanyiganyira baagala n'okamala school time. You're playing feather. Okay. Namugamba busawa yagenda ku ssomero munaawe sina kwongera kuzannya weeraba era bwato Tony n'akwatako bagende ku ssomero. Thomas laba essaati yo kyokka banaye tonabye na maaso kanzije mukadde maama Abu Thomas yamutwaliranga ddala nga mutabani we wone taata Tony taata Thomas. Show you way please. Thanks. Njagala engato zino wazitwale Thomas ku ssomero. After harvest he will go to school. Abu asome. This month tolonyola amakungula ajja genda asome. School is important for a child. Anti okusoma kwa mugaso nnyo eri omwana. Mother is important to a child. Nze manyi maama kye kikulu eri omwana so si ggwe si kusoma. Abu nga bamukwasa ngato za mukwano gazimutwale ku ssomero. In the last 10 years, a holy army for a free fatherland's guerrilla war has cost over 50,000 lives. Kale nga bakugamba nti okumala emyaka 9 egiwedde emabega olutalo olw'ekiyeekero obadde mu bitundu bino eno kumbi butwaliddemu abantu abasoma emitwalo 5. It's my satellite phone. Pew, pew, pew. Nze siina mundu, siina landmine, siina bomu. Nze nina simu yange yokka ya satellite ye yokka. Katudde eri omuto Abu. Bamutumye atwalire munne Thomas. Amutwalire emijoozi ku ssomero n'engatto. Okereye. Omupiira gwawedde dda. Thomas. Ddayo ku mirimu gye mukole waaka. Gwe genda. Abu bamugobya uniform gy'abadde aleese n'engatto. Abadde aleese omujoozi gwa munno ogw'omupiira n'engatto z'omupiira. Tugenda kuzannya game, ntujja zannya game. Baagala nnyo abato bano. Laba Abu akwata kubona dda n'engatto za munne ez'omupiira mukwano gwe gwe bayita Thomas. Nenga mbitundu by'eggwanga bino bagamba nti abantu abasoba mu mitwalo 5 bali bafiiridde mu lutalo olumaze emyaka 9. Ate abala bali mu bukadde nga 2 balekeddwa nga babundabunda era nga tebalina ebegekaluba y'entandikwa ya sinema egenda maaso. Jullie is attaché van de Nederlandse ambassade. Zou ik even met u kunnen praten? Ja. Mwami Edwards abaanoonya amabalwage waliwo abajja nga bamwetaaga. Pierre van Steenhoven. Hier Helmond reist onder verschillende paspoorten of... Nawe nga n'ekifaananyi ky'omuntu gwe neetaaga gwe nnoonya simanyi oba ali omulabyeko oyo omwami. N'amujjukira ono. Edda ennyo nga mukyala wa kyali mulamu.
nga bagudde ka restaurant kaabwe waliyo omwami naggaga eyajja Schat, je moet even binnen wat randjes geven. muneetegeka tulina abagenyi ate nga abagenyi bazungu tegeka munaaye emmere yalerebere ya mulembe balina abagenyi nga bazungu bannaabwe Thank you for the compliment. munembwe bali kuwaana taata nze mwami kalba Petro, bring me some candles. And can you please switch on the generator? owaye gwe leeta bukandoozi leeta obusubbaawa muteeko ne generator The spirit. Let's sing. tuyimbeyo akayimba ka sekukulu bannaaye Holy night. silent christmas on a holy night mwami gwe kakana tomanyi kuyimba weerabira omwami ono ng'ali ne munne baali waneno kisekukulu Komt hij hier vaak? tomanyi yadda 1 of 2 keer per jaar of zo. yagamba simanyi omanyi munaye abantu bajja ne bagenda Tot de keuken binnen zit. toyinza kumanya gyakutte oba gyagenze abasinga tomanya gye balaga na bintu bibaleese wano Heeft u foto's? Creditcardafschrift? Alles wat een bewijs kan leveren van... talina credit card gye yakuwa oba endagiro yawa gy'abeera oba ki Ik heb volgens mij reservering staan. kandaye mu kitabo kyange Hier, van Kalenberg. Einde van de maand. Feestje voor 20 man. yandaga nti agendako mu nsozi kulambulako akwateko bagende Eerder of later. Laat u mij dat dan weten? omukazi omukyalo nayemuga akakadde kange kaako nkolagana ekibiina kyamanga amagatte bwobanga olina kyeweetaaga ojjanga nondaba Dag, meneer Zuiderwijk. omwami yatebereza okubeera nga munaye alina ebintu byenyigidde mu kitundu kya afirika kino ebimenya amateeka naye singa obanga olina kyotegedde ku mayitirege otegeezanga katudde eri mu kyalo nagamba enjagala ntegeere bulungi nnyo thomas ne edward taata we babeera mu katawuni kati abu ne bazadde be babeera mu kaalo babeera mu kyalo jangu tugende jangu tugende twebaka wone abu ne taata we bajja ne banyumyako namu ka trading center kaabwe mu katawuni k'ekyalo akali mu kyalo awo ireebako okunyumya nga taata agamba abu bagende bawumuleko wai ene t-shirt yange kuka t-shirt tukalaba obadde onywaji leeta kaali ka munne tomasi Vanessa. wanje Vanessa. bakolene wanje Kandabe. nistoro kanoko omuya yagenze ne ka t-shirt kamukwalo naye nga tekyekirinako mutawaana baagalana nnyo era ne taata wa tomasi ayagala nnyo abu amulabanga mutabani we taata agenda okujja nga tomasi yebakise taata ono ekizibu kyalina bambi muwuulu abu ng'ayambalamu akavanestroy akabudaki kweno world cup egenda okubaako eri mu afirika kyesha n'engatto za munne nga nsuulamu myaka balimu gyegyo n'engatto bambala sayizi yeeyo ye mwana mulenzi abu sanyiwe muzadde yenna ng'alengera omwana we ali mu mirembe naye nga tuli mu bitundu ebya afirika ebitundu ebitaaguddwa entalo mu east africa tuleekaana mwami naawe oleekaana nnyo naawe nga omanya abakazi bataganye bya mpira kati omupiira omwana yali agusambye wala mu kasiko n'agenda agunoneyo ye muto abu ng'agenda agunoneyo omupiira nga gugenze wano kataata agenda owulira nawulira embeera etali nnungi taata alo nga gatekedde mu kyemba abayekera nga batuuse dda abu bamulidde taata thomas gye yali bannange eyita taata tuwedde nnyabo tuwedde maama abu yakeera misinde taata etabu yezedda taata agambye ata maama abu bano bali babeera mu katawuni eno wakati mu kibuga wabula nga abali mu kyalo eyi tebalina mirembe maama abu yakeera misinde amugaa taata thomas ekigudde wange tekirabanga sikirabanga yamala kiraba katonda anvuddemu nze katonda anvuddemu
katonda nvuddemu tugenda maaso n'entandikwa olina akamulembe akamanyitibwa nga wait light n'Omutaka SP bannange nengera abato basigala babundabunda abazadde nga bo bamaze obbagibwako abasajja bajja ne batemaatema buli yali kaalo ne batta abakadde n'abato taata Thomas yakera misinde najja alabe ekyali kituuse mu kalo gye bazaala mutabani wa Abu kuba kati amuyitanga mwana we wabulanga miranga ebiwoobe bye byali bibutikidde akatundu banneerengera nagambye ebbanga ddene tulaba Afghanistan tulaba Iraq tulaba Somalia tulaba Mogadishu mu Somalia olwaleero tuli mu bitundu bya East Africa mu bitundu ebimu eyo mu Uganda gye bagamba nti olutalo lwali lumaze emyaka n'emyaka bangi muddawo ne muwozanze nekyayo olutalo lujja lujje njagala olabe kye bayita ebitundu ebibeeramu olutalo nga taatambu bamutemyeko omutwe gwe muveeko kutaba birambo kitiibwa we Mr. Kakano oyo munnamawulire muleke ako ebifaananyi bino byebayita ebibeera mu lutalo ebitundu ebibeeramu entalo bannaerengera wabula Thomas agenda olengera nga liwo akato akatonde kagenda kalonda engatto Thomas n'agiraba Abu gye yabadde azze nayo bambi eyinza jimpa anti munaye yange kaakanda kwata yamuga weebale Thomas weebale muto taata laba kati akanda kaba kayitaayita ne kalengera ekyokuzanyisa ne kakironda taata omwana wuli agimpadde engatto omwana yalonda bomu nemukuba nemuttirawo byebitundu ebitagudde entalo tozanyira ku kintu tokwata ku kintu bangi abali battiddwa taata wa Abu yali atemeddwako omutwe n'abalala bali battiddwa abaana abato abali wakati w'emyaka 8 ne 15 bali bakwatiddwa era nga bateekeddwa ku miguwa banne nga batambuzibwa okwongezebwayo ate eyo waggulu ennyo munda mu bibira bannaerengera Abu naye mu yali agendedde yagenda musajja atambadde ne t-shirt eya Van Nistelrooy babbanga ebyokunywa babbanga soda babbanga emmere ebintu byonna ebyenjawulo babibbanga ne bagenda nabyo n'abaana bana abato wakati w'emyaka 8 ne 15 abalenzi n'abaana ab'obuwala ebidomola bya butto tebalina kye batabbanga tuli ku kye bayita abayeekera obwavu buluma ne mu Uganda muno buluma naye muganda wange ng'ogenda okwekya nti obwavu bukulumye njagala osooka weetegereze kye bayita embeera y'olutalo nze obwavu kunuma afazali olutalo lujja muganda wange be careful olutalo n'obwavu bukuluma woli ekikomando mune mwana wange sina kyakola kati gavumenti yeyina okukola ogwayo omwana ono yagezaako buza taata we taata kati olina kyoyinza kukolera abo ko taata munaye siinawo ddagala emirimu egisigadde gyonna kati gya gavumenti afande baleeseeyo omugigi omuto baleeseeyo omugigi omupya babatuuse wa Ssaabayeekera abaana bano baleetebwa ewa Ssaabayeekera eyatumye ekikwekwete kino okubaawo mwena mukakane mwena muterere bandeetaaga okwogerako nammwe abbe mukirinkaga. Comrades in arms, you have volunteered for the Holy Army for a free fatherland. Abooluganda mwena mwewaddeyo okulwana olutalo okutaasa eggwanga lyaffe against this false government. Tugenda kulwanyisa gavumenti eno ey'obulimba that can be killed with aerosol spray. But you have joined more than an army. You have joined a family. Ate kye mwegasseko kisinga n'amagye, mwegasse ku kika.
baganda mwe banyina mwe who will take very good care of you. musanze ne taata agenda balabirira Will make you invincible. ngenda bafula bannantameggwa You can call me daddy. muyinza okumbita daddy What do you call me now? mumbitane kati daddy I can't hear you. sibawulidde daddy beeyogezanga bulitini tina Well, you can do much more. nammwe mulekaawo mwogere nga abasajja daddy nnyo daddy mwogere nga abasajja daddy daddy nnyo daddy nnyo daddy kyekyo daddy nze daddy wammwe olaba essajja lino erizaala abaana be liteezaala abatali baalyo lizaala bakulu nga bumbuzi abawala n'abalenzi tebasosola baatwalanga baana bataabo taata kiki taata Thomas, ik kom zo bij je. Zei je het ook al? okassa taata tolina kyoyinza kukolera abu What do you mean? kiki Shit. Throw it away. Papa. Thomas, nu even niet, lieverd. Sorry. thomas ebibireke naye nebyokola bingi omwana eremere ku taata we taata abolo yagenza atyo ogenda kuŋŋamba nti ofuddeeyo Ja, sorry. Nee, zo. Wil je cheapest wine we have? Op school zegt ze dat Abu dood is en opgegeten wordt. Kijk, Abu is meegenomen door mensen die vechten tegen het leger. Ja, maar Abu wil toch helemaal niet vechten? Ja, natuurlijk wil Abu niet vechten, dat wil jij toch ook niet? Nee, maar waarom halen we hem dan niet weg bij die mensen? Omdat het niet kan. omwana yagala taata abo abadde aleeta enkoko n'aleeta ebintu wadde tubitunda obadde ngaonkuza n'abungu ngamba nti fembi tuli batabani bo kati abo bamututte taata ogenda maaso na mirimu gyo Abu dood is en opgegeten wordt. taata olimba omutwe yeekyanga thomas nedda yamugala taata olimba thomas Dat throw it away. Go and fetch Tom. gwe genda olete thomas genda mugoberere nonya thomas gyakutte thomas yagamba nedda taata onimbye teyinza kuŋŋamba nti taata abo bamututte n'otuula n'osirika singa baatutte nze abo gye yali babeebase babagamba musituke abajansi tebeebaka bannayirengera ne baleeta obudde bw'ekiro Umagwepe. Sir, yes sir. njagala wonziramu ogamba sa yesebo sebo yesebo sebo yesebo And? Can't find him. Don't know he. why boss omwana abuze talabika The house. ate awaka nawaka taliyo Thomas. munne thomas ane thomas yekyanga n'abula awaka thomas nga ategedde nti mukwano gwe bamututte taata bulijjo abagamba baluganda n'abagamba agenda balabirira bonna omwana yamugala taata olimba nnyo bayinza bate okutwala abu taata n'otuula n'otabaako nakyokolawo singa batutte nze Thomas. sajja teyawunga No. yatandika onoonya omwana Hebben jullie hem gezien? Is eigenlijk niet bij jullie. Will you do me a favor? Please look at the schoolyard. n'akubira abasomesa n'abaga mukebere yakaawo mu kompawundi y'essomero yayinoonya nayiga thomas nga tamulaba I'm a bit worried. banentiddemu Later nog, dag. omwana nga yabuze yakubira buli muntu gwamanyi yanoonya thomas ekiro kyonna Where did you find him? ogambye musanzeewa ano thomas baamulaba neebuuza musanzeewa yajja alabe naye ng'ensonga etabudde thomas ya muganda we abu si baganda musaayi naye si baluganda musaayi naye baluganda mu nkolagana n'enkula gye bakuzeemu bonna bagamba nti omukwano gusinga oluganda yajja najja engato za maama we n'atandika okukaaba sanga singa maama abaddewo
yandibadde okyakolera omwana ono. Taata yakosebwanga nnyo olw'embeera eno era bwe yabeera ne yajjukira engeri gye babeeranga n'omuto ono nga maama waali wano mulyango amunnyonnyola ekyokulabirira n'ekyokolera omwana nga maama omwana ono tannavaawo. Nga kakyali kato kakyali mu bupampa. Omulaba oyo effujjo lyagenda okuba nalyo lifaanagana n'eriryo gwe taata we. Tagenda kubeera nanjawulo nnene eri awo wakati wo naye. Why? Omukyala yamugamba nnyo nteweerabira. Je wordt de liefste, leukste en beste papa die een kind zich kan wensen. Ogenda beera taata akyasinze mu nsi yonna. Alabanga mukyala amunnyonnyola naye alaba obwataata obulungi obwalinga nga atabutuukiriza. Alaba atabutuukiriza. Tasobodde kuza mwana bwe musanyu ng'omwana w'ayagala. Thomas yasiibanga maziga n'asula maziga olwa muganda we. Taata yabukeereza nkolokolo paka poliisi. Nayita pake wa osi. Good morning. Nensula. I cannot give you any details about these kidnapped children. Munne esobola kunnyonnyola ku baana bawambiddwa. Some extra money, just in case of emergency. Plus spare keys of the house. Maybe some few. Yakwata maama. Maama wabu n'amuleeta awaka. N'amugamba ngenda kuwaayo akasente. Bw'oba olina kye weetaaga kyonna. Ogenda beera mirembe ng'oli wano. Gezaako oddukanye restaurant. Ebiraatu n'alabira eyo. Musajja mufumbi wa mmere. N'atekka ku ngoye ezeetaagisa. Yamugamba ekimutaana ekiri omunaaye. Bakibiina ky'amanga magatte be balina yingira mu nsonga z'abaana ababeera bawambiddwa. Naye ffe tulina etubiyingiriramu. Labayo munnaye abantu abasinga bali mu mbeera mbi tebalina kyakukola. Owaye wandinde sseneko omulimu gwange naye noddayo eka n'ofumba emmere n'okola ne bukeeki. By saving one life, you save humanity. Ab'ekibiina ky'amanga magatte bamugaba otegeeza ki? Oyagala tugamba nti bw'otaasobola mu b'omwana omu obeera otaasiza ensi yonna. Tolina ky'obeera okoze. Yaggala restaurant omwami ono. Taata weeraba. N'agula katooki. N'agula ebiyinza okukozesebwa ng'oli mu kibira obw'omu. Banne ng'ategedde nti kimukakatako okunoonya gye baatutte omwana wa Beni gwe bayita Abu. Kuba omwana ono abadde amukuzanga taata we. Waba taata omwana yattiddwa. Ate omwana ng'asigadde na nnyina yekka nga mututte. Kikakata ku ye Edward. Nedda Thomas sigenda naawe. Taata gamba kimule rock and roll tuteme. Ddayo munda sina gye ndaga yatambula n'akalabo ke. Thomas yaganda osigala awaka. N'agamba taata tugenda ffenna bwe tubeera bakunoonya Abu. Tukolereza abaana baffe mu Arua Omutaka abaagala nnyo Mingoni abaana ba Arua. N'abaana baffe mwena mwena eggulu Juba mwena mwena Mutaka batumidde kano kamwe ka njawulo. Arua Mingoni. Ani yakwata okuba naye ne boolekera. Taata laba omukazi omukadde ali lubuto talina yadde obuyambi n'omwana. Yagenda alonda abali ku kkubo nga batwalako olw'ensonga nti Thomas yali ayagala nnyo abakyala bano abaddugavu. Omwana ono omuto. Olugendo lwali luwanvu okuva mu tawuni bwe baali bali. Ogenda eyo mu kyalo ate wali nnyo. Otandikira mu byalo gye bawambidde Abu omwongera munda. Ovuga kolasi n'omalako n'osanga luno oluguudo olupya lwe bakyakola olw'ettaka. N'avugira ddala banne nga boolekedde munda agamba kimukakatako onoonya omwana we Abu gye bamututte. Yaddeyo muzungu naye oli omwana agamba we. Emmotoka yaseerera nga bw'omanya enguudo z'amawanga agamu ezitabulamu kisooto. Emmotoka yabaseererako ne bagezaako gisindika banne nga tebalina buyambi. Abamu bagamba mwake kalombolombo n'omanya nti otuuse mu ggwanga erimu. Ntuuse egindi binnya mu nguudo. Weet je zeker dat er niks kan gebeuren? Baasa basuulira eddala wano. Banaatetenkanya enkya ng'obudde bukazeekazeemu. Motoka ebalemeredde. Olaba wet light. Taata.
Banna. What do you want? Oyagala ki? Light. Njagala kaliro. Akutte taaba oba esigala yamugire watalina za kulya alyawo yenna lasitaddo. Abantu abasinga mu bitundu ebyo mawanga ge mu bitundu by'engulu abali mu mbeera embi bakuza enviiri ne batukufaanana ng'omugenzi Rakedube naye nga bonna si balasita wabula olw'embeera embi tebalina budde bwa kusala nviiri tebalina budde bwawe basalira nviiri tebalina masannyalaze tebalina makansi tebalina we basalira nviiri baatuuka okukuza duleedi era nga basinga obalaba nga balasitaddo naye nga si balasita. Abaana baatwalibwa ennaku zaali zeeyongera nga bali mu kibira. Ukitia kwa kichwa yako lazima ukijaribu kutoroka kukimbi. Mwenna kati njagala manye tusize omukago tusse omukago gwa musaayi anagezaako kwagala okutoloka munne yagenda omutta. Oba olidde mu Luganda olukwe abaana ba taata oba waliddemu olukwe mwenna muwulidde Kila fasi ulipo. ono General Mubote Kila fasi yote ndabatafuta. General Boke Michael Boke Kitu yote. amazo balamba ino omwana obuwala gwatambula naye muto. Someone is thinking of going home. Ndaba walowooza ku kyokuddeeko obaawo. Who wants to go home? Ani ayagala okuddeeka? Niambie daddy. Temwerabira nze ndi daddy wammwe mumbuulire. Omwana n'awanika oyagala kuddaka nti ye jangu. All soldiers and we are fighting the war. Labayo mwenna muli bajaasi era tulwana lutalo. This soldier is not fighting. She's thinking of going home. Ono omujaasi talwana alowooza kuddaka. Do we call such soldiers? Abajaasi nga mumanyi tubayita. Call them traitors. Tubayita ba traitors bali bankwe. What do we do to a traitor? Mumanyi kye tukola bali b'enkwe. Omujaasi alowooza okuddeeka abeera muli wankwe n'aleeta ejjambiya. Gwe jangu. Gwe. Jangu nsooka endabe. Kevo. Kataako. Who are you? What? Killer. Kate naawe. Mana esobola. Now we have a traitor and a coward. Katulina omuli w'enkwe n'omutiitiizi. Trained and be turned into a good soldier. Omuli w'enkwe asobola otendekebwa n'afuka omujaasi ow'akabi. One in his hands might as well be a banana. Naye ate omuli w'enkwe n'omutiitiizi n'ow'emu emundu asobola ogiraba nga eryenvu. Tutoona omutiitiizi. Genda wali. Ne baleeta amajjambiya abala bonna abandi babakwasa. Abagambe muli w'enkwe atendekebwako naye ate omutiitiizi ne bwona omukwasa emmundu agenda giraba nga lyenvu oyo yeetaaga kutta. Mumuteme kale mumuteme. N'alagira abaana bano abato ne beetoola muto munnaabwe ono omutiitiizi. Abaana nga bwe baalimanga ewaabwe bajjukira engeri gye bakwatangamu enkumbi ewaabwe bami ne batemaatema munnaabwe. Ne batemaatema munnaabwe watali kisa kutaasa bulamu obwabwe. Abatta emitima abajjamu ekyokubeera nga bantu bannaye abafudde ensolo. Abunga y'omu ku baana abo yakeera nti musajja tukunaaba musaayi alabe nga adda mu nteeko naye nga wa andoza aleeta mwana muwala onaye yabasookayo era amaze ebbanga ddene wano talina kyatamanyi ku bya wano. Kwata munnaaye n'amuleetera ku mpeke ya panado. Omwana n'asobola okubeera nga munnaye akkakkanya ku mbeera gy'alina ey'omuto ogutandise omubobba n'okumuluma.
wabula ogenda okulengera nga mwana mulenzi asazewo agenda asale Kaluma. Otuuka Kaluma ne bateeka ebijinji, tolina gy'olaga. Ku Kaluma baamugana okusala, batadde ebijinji. Taata nawe nga kakkana bajja tukiriza tuyitewo, be basirikale bejjera eggwanga eri gy'ayagala okwolekera kitundu kya ntalo. Mujje balesebo vaayo bali abantu bonna bonna ne babagamba baveemu bonna baleeseeko. Leeta ebikwogerako. Naleeta passport ng'erimu $. Ompanguzi. No, sir, I just want to speak to you. You've got to get a permit. Olina permit ey'omulembe esinga passport yo. Bano nga bayitawo. IDPs. Displaced people. Internally displaced people. Abantu ababundabunda. Internally displaced people. No, sir. Is he? Oyo mwana mulekwa tinedda. No business here. Katoyina mulimu kuleesa wano. Taata tuyambe, tambula genda. Baamugana okusala wano. Wano bakkirizawo babundabunda n'abaana abamulekwa waba kasiru. Ila musajja atunga akwata motoka ye n'akyusa ddeyo. Kataba agenda n'agamba naye waliyo panya. N'asalinkiriza panya. Atuuse mu bitundu ebyo ebirimu abantu abundabunda olw'entalo. Bayingira lwampaka. Jangu tugende. Ogenda otuuka eno zino ze bayitanga IDP camps, internally displaced people camps. Abantu abo bali babundabunda abaava mu maka gaabwe olw'entalo ne bajja ne batandika obeera mu busiisiro obwo banne baali bakuŋŋaanyizibwa wano. Era ng'ebibiina by'amawanga amagatte n'ebibiina ebirala ebigabirizi by'obuyambi byabasanga nga no baleeterako okulya akawunga, muceere, ennyama, bijanjaalo. Taata lengera ab'emyaka gyange be baana baali battiddwako abantu baabwe. Agenda olengera nga ne munnamawulire ono naye waali eyabadde ku bifaananyi bya taata wa Abu eyattiddwa. N'alengera mukyala ava mu ofiisi wabula nga muzungu najja amulabe. Bagezaako labirira abantu bano eno, balabirira abaana bano, balabirira abato abeera bawonye mu lutalo. Mulinamu mwana bw'ati. Nee, ze niet bij ons in de groep. Yamuga sisuubira ntono tumulina. Nog 2 meisjes uit de bush. Abaana abasinga abawambi babeereyo mu ntalo. Tugenda okubalondayo abasinga beera bamazeyo n'emyaka. Meegenomen? Ruim 2 weken geleden. Mag ik de foto nog even houden? Kan ik hem scannen en mailen naar de andere kampen, dan weten we het zeker. N'agamba kale ngenda kwekebejjako mu kampu muno ndabe oba kuliko yali amulabyeko omwana bw'ati. Was de weg? Ging wel. Ik was gewoon na. Sure, yeah. Okay. This is Edward. He's looking for a boy. Ono Edward alina omulenzi omuto gw'anoonya. Maakt reportages, trekt in zijn eentje door Afrika. We hebben elkaar al zien. Bamuwali mu katawuni akabadde kalinaanyeewo. Ono twasisinkanyeeko n'ansindika n'okunsindika. Kom papa. Atonyiga nze mmanyi embeera embi weebeera. Goed. Ik maak het in orde. Wat denkt u dat het beste is dat ik kan doen? Ky'ogamba ekyo ekisinga kye musobola okukola. Die jongen te vinden. Naawe okimanyi. Temusobola kuyimiriza kubayeekera bano. Musobola kuwa we baana mmere. Taata. Omupiira. Genda ozanye nabo tewali mutawaana genda. Taata ngende genda. Bwana yika ayagala kusamba ndiba. Televisie. Abaana basinga betuleeta baba ku bifaananyi ebyo babatendeka ngukwata amajambiya kale bagako mu bifaananyi. Nawe nga olaba abaana basinga abajjiddwayo biibyo ebifaananyi bye bakuba gye babadde nga babeera biibyo babadde nga bakwata emmundu oli akuba ebifaananyi engeri gye yakubamu n'essasi. Gek in de jungle die al 10 jaar lang 2 miljoen armoedshuizen. Omusajja akwata abaana n'abateeka mu kibira n'abatendeka okukozesa amajambiya okutema bannaabwe n'okuggyako omuntu omuto. Niet dat het beste is. Het is misschien. Katonda wange. Mag gaan zitten. Abaana bookya amayumba g'abantu baalikolanga abo abaana abato be tulina wano babateekanga mu buyeekera ne bakola emirimu egyo. Katonda wange. Hebben ze een basiskamp? Of is temulina kimuyinza kukolawo nga eggwanga ly'e Bulaaya temusobola kuyambako. Misschien
Ik wil Baker spreken, ja. En misschien kan ik hem overtuigen dat hij Abu moet vrijlaten, of misschien nog wel... abazungu mwandibadde mukwata Michael Beck mwena mukimanyi ye mukyamu yaleese obuyekera buno yalibezaawo olutalo. Geweldig, goed idee. Sebo okiyita kyangu bwe kityo. Wat zijn we hier eigenlijk aan het doen? Tuurlijk, gewoon even vragen of je de kinderen vrij wil laten. Weet je... kintu kikwatagana olutalo lw'obuyekera kizibu nnyo. Gavumenti yennyini nannyini nsi yeyina okukwata ku nsonga eyo. Omuyekera aba akyagira emikwata ffe ekisingawo kye tusobola okukola kulabira baana bamulekwa n'abaggiddwa mu lutalo. Yalumwa nnyo ng'awulidde Michael Beck. N'agamba edde nnyo nina omuntu gwe nali manyi gwe bayita Michael Beck. Mijn vader was net overleden. Ik nam het restaurant over. Taata ge yandekera restaurant. Minister van Defensie geworden. Hij kwam elke donderdag bij ons eten. Samen met zijn kale nagamba kankomewo nange nkalabirire ndabe nga nkolawo ekyamaanyi okubeera mu bantu banene kubanga taata yali abaagala nnyo. Ja. Nog voor de staatsgreep natuurlijk. Hij is gek op familie-eis. Koep, Eduard. Nfumba emmere ey'omulembe n'enkola ne ice cream omulungi. Met rode vruchtjes, vooral extra rode vruchtjes. En sterretjes. Special dessert. Koep Eduard, extra plus. Omufumbo Edward akuleeteddeyo akalabo ak'enjawulo. Omwami ono ng'akyali minisita w'ebyekwerinda yakyalako mu woteeri ye. Ssebo n'amufumbiranga emmere n'amulabira era nga baagalana nnyo. Ik ben mijn vriend. Mike Obeke abadde mukwano gwange enfanfe nina n'akafaananyi nga ndi naye twabadde tussa kimu yali kyali wange naye amaze emyaka 9 nga talabikako yabula yagenda mu nsiko n'atandika oyekera gavumenti yali minisita mulamba w'ebyokwerinda. N'alengera nnyo munnamawulire ono nga ssebo akwata ebintu byonna byonna ebiri mu katundu kano. Taata nga jjende mutabani we n'alumba munnamawulire ono alabika aluddeyo eno. Siyinza kumanya wa gy'ali. Tomusinkana nko Michael Beck. Namusinkanako. Era nakolako interview naye nayogerako naye ne mbuuzaako ebibuuzo ne mu recording katambi. Yes. Famous one, maybe the only one for sure. Tell me. Thanks. How did you find Obeke? Mbulira Obeke omuzuuluuta gye yali ali. Of course. Ebyo sibola bigamba. Why not? Lwaki nedda? Discretion is the journalist passport, especially here in Africa. Okutereka ebyama kye kikuuma munnamawulire naddala mu Afirika bw'oba toyagala kufa. Take sides. I show sides. Nze ndaga nti nina oludda lumu. For kids, for children. Naye leka zino ensonga zikwata ku baana bato. Animals or coconut trees or global warming, traffic jam. Laba buli muntu alina ensonga emukwatako. Lukyamuzi afa ku mbeera ya butonde bwansi. Abalala bafa simanya ku binazi. Abalala bafa ku zo sente za naddizi. Kati gwe teweekwasa nnyo mbu simanya eky'abaana kikulu. Always the playground of white people showing off their moral supremacy. Nabagalabayo abazungu mu mwalowooza nti Africa kye kifo mwe najjanga mulage nti ne mufaayo simanya mukola nnyo naye nga temuyina. Thanks for beer. See you tonight. Weebale gula kabbiya n'akulaba edda. There's a good story in this, you know. Laba eno sitole ennungi tugende tumulabe. Nedda. Wano waliwo sitole obulungi era bwe nsobola okulikodinga. What's your name? Bane bakuyitaani. Problem. Olina mutawaana ki? Bamalaaya. Thomas tugende. Abaana ab'obuwala baatandika okukola emirimu egy'okuwabibwa n'ekolera jjanga abaana bato. Tudda mu kampu. Ino Khacholi. Oli mu kyoli? Luganda. Nedda ndi Muganda. Abu. Nzaabu. I'm member. Namnga nze mamba. Yes. I'll need 200 butterfly mines. Neetaaga landi mayindi 2. I love Daddy. Do you?
nze daddy mwagala gw'omwagala. Yes. This is all our thoughts. Let's run away. Tudduke tugende. 47s. AK-47 kinana. Everything. Daddy talina kyatalaba. Tunayitawo. Not anymore. Talina nnyo kyalaba. Yabagambye mbu abataddeko akabonero ako agezaako okudduka ajja mulaba gy'alaga. Yabatadde akabonero ku mutwe. Onamugamba waaye tubike Kasugira ke yataddeko tajja laba gye tulaga. Yalimba bano n'abateeka akabonero mu kyenyi n'abagamba buli gy'olaga mba nkulaba. Tunaalagawa. Tugenda toluka nga tulumbye ekyalo kye tugenda okulumba. Abayi mwe tugende. Nga bejjako ekiwero. Mbu nabo bwayiza akakodde oweesiba ekiwero ku mutwe. N'obika akabonero ke yakusaako. Tajja kulaba. Mwe mutike tente eyo. Tugende. Funga mzigo. Ono nga talengera essimu. Abo. Lengera telefoni. Lengera olukomo. Balengera telefoni. Wena enamba gy'omanyi. Enamba y'essimu yonna. Bannaaye omwana wo obeera awakaali myaka 10 n'emeka tamanyi yadde essimu yo. Omwana yanoonya enamba y'essimu gy'akuba nga ataagimanyi. Omuto n'anoonya enamba y'essimu gy'anaakuba nga ataagimanyi. Bannaaye abaana mbayigiriza amasimu. Munne ensonywa sinayo namba. Namugaleka naawe noonya enamba y'essimu gy'omanyi. Nina enamba gyemanyi. Yagirengera nno ku bintu byakulya. Namugamba nyiga enamba eno tukube tusabe obuyambi. Enamba gye yajjukira yali ku byakulya bukabalagala byakula ebibagula okufumba. Teyajjukira simu ya muntu. Nga baleeta simu ya musajja nga bagibikula satellite phone. Nga tandika kuvuga eyiseemu. Eno Vanikame station. Oyagala byakulya, oyagala ki? Tukuwobaako bukwata ku byetunda. Katonda wange enamba y'essimu gye yanyiga nga si ya muntu. Kompyuta yabaddamu. Kila mtu na silaha yake. Abaye mutambule tugende, buli muntu alina okubeera n'essimu ye, buli muntu alina okubeera ne mundi ye, buli muntu alina okubeera ne mundi ye. Kila muntu na silaha yake. Katonda wange bano essimu gye baanyiganga ya kampani. Abaye mwangu tugende. Twende. Get your weapons. Yes, Daddy. Temwerabire mundu zammwe. Kale daddy. Agenda kukwata essimu. You to wait. Mwababiri. Mulinde. Katonda wange abategedde. Daddy. Nedda daddy. Touch the phone, Daddy. Sinna kwata ku ssimu daddy. Love you, Daddy. Kwagala nnyo daddy. Really? Dala. He wanted to call the police. Oyo yabadde agala yita police. Ono. He's lying. Alimba daddy. Abbe mu kibinkaaga. You lie or you lie? Ku mwembi kuliko omwalimba nkiraba. Naye nja kumanya amazima. Give me the guns. God will help me. As he will help you. Yabagamba ku mwembi nkimanyi kuliko alimba. Naye kansabe Katonda abakuume. Nyamaza. Nze ngenda kufuna ansa. Nga baleeta mundu. Bonna abaana nga abasiba amaaso. Endelea. Munne mutandika opanga emmondo. Asooka opanga eyiye. Yatta munne. Katonda banyambire. Ansa yeeyo okumanya ali abadde akutte ku simu ye. Abbe mu kibinkaaga. Olaba kabayita wet light. Tugenda maaso n'Omutaka SP Uganda. Nabageeta wala ba Somalia. Black Hawk down. America ali Somalia. Tulabye bungi obw'omulembe. Tugenzeeko Yemen. Tugenzeeko Iraq. Afghanistan. Congo. Katuli mu nsi ezaatawanyizibwa ennyo olutalo. Baana baba notuwulira bakyoli. Abamu bawogera Luganda. Uganda. Abaana nga batandika panga mundu. Kano olwamaliriza. Kiwedde. Kiwedde. Amala akube munne. Bannaaye. Olina weina otuuka okwesimula amaaso. Bannaaye.
kano kamaze dda kumpi abo agenda wulira nga teteredde eyeganye kokinga ne kamusongamu okuba nga tekuba eganye tekubye kumbe kalina kyekataataddemu ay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 a abo n'abangula eye agatekko magazini yakyesi byamaaso kano kalaba omuyaye ng'atereza mundu abo nene yeesumulula sigenda kulinda muyayo nasaako magazini alo nayisa mukyemba kopa mama nyabo baana bato nagambe bawamba baana bali myaka 10 myaka 8 wakati 8 ne 15 neto wali mirembe n'akamu tudde wamwe emufumbi Edward Kuku Edward Goedemorgen. Why was Sultan nase bulungi mulejjano wa kibiina ky'amanga magatte Valeria era ng'ayagala kumuyamba naye tamanyi bayinza tandikira kubanga teri agenda matwale g'abayeekere tebalinnyayo ab'ekibiina ky'amanga magatte tebagenda mu bayeekere eri. Dat bedoel ik niet. Zwemmen. Oh ja. Vast gelijk. Hierop. Okola kikato owuga nti munayempugako kituyamba obuteerabira nti ate n'owulira ng'eno wakubowa kwegamba n'obeera awo nga teweebowa. Het is niet zo makkelijk te snappen. De meeste kinderen die bij ons zitten, die hebben meer mensen vermoord dan de gemiddelde seriemoordenaar in Amerika. Soms met een geweer, vaak met stokken, stenen, machetes. Ik weet niet of ik dat ooit kan begrijpen. Naye ng'abaana banene batendeka okutta babeera n'amajambiya emmundu ez'omutawaana naye weewunye tumanyiwa gye biva naye nga kigambibwa nti abantu abayinza okubeera nga bateeka mu bbeka essente ate weewunye bandibeera nga bazungu. Taata wegendereza omuwuzi w'omutawaana ayingidde gwedistedde yiko n'ayingira eriyo ddi. Probeer ze weer kind te laten zijn. Dat ze weer leren spelen, durven vertellen, naar school gaan. Tuyina abaana bangi abanuddwa batuula ne batunyonnyola kale nga bagamba nti omusajja oli abayigiriza okutta abamu babadde batta nga bagamba bo bamanyi beetaasa bwetaasa kuba ye abagamba nti osanga omuntu bw'otamutta ye agenda kukutta. Tulwana okuggyamu abaana embeera y'olutalo gye babeera batendesi kuba omwana amala mu nsiko emyaka 5 ate omugyamu endowooza gy'abadde alina ey'olutalo nalwo ate era lutalo lulala omwana ng'abadde mu nsiko n'omuyeekera emyaka 5 nga bamutwala wa myaka 10 n'omusanga nga myaka 15 ate olutalo lw'oyitamu omugyamu obuyeekera bwabadde ayingidde ate era n'olutalo lwakubiri bambuza wasisinkana otya abo. Maama we mukyala we yakera bukezi nkyalo Mama Thomas n'aleeta Abu nga muto kubanga balina enkolagana ey'enjawulo wakati waabwe ne maama wa Abu era mukyala we yali alabira Abu nga mutabani we ng'amwagala okukamala akaana kana akato kaakula nga kabalaba era nkabamanyi ng'abazadde era ebyekifirika byonna Abu yabiyitamu nga balaba. Anno baleeta mwana mulenzi Edward omufumbi ne baleeta abamu ku baana abali baggiddwayo eyo mu bitundu ebyabayeekera era dde ssebo. Musomesa osobola osigala naffe be bana abasomesa basomesa abaana abo. Obwongo bwayonoonekako yawungawunga yamugamba Abu simmanyi batuwa amannya amapya mu kibira eryange lye baali bampita
kazi otayagala nabijjukira. We never know where we are. We always walk around. N'ekitundu kye tubeeramu tetukimanya. This forest. Tubeera tutambula buli kaseera mu kibira. Yes, we don't know. Tulumba ebyalo bye tutamanyi. That you always come back to, is there? Ne muteekeddwa kwa mulina kampu gye mwaddangako si kyekyo. 3 times we got weapons, bullets and mine. Waliwo gye twajjanga ebyokulwanyisa landmine n'ebbomu. Wa? Every year. Buli mwaka. I play. Ennyonyi yajjanga. Place. Mu kifo ekyo. Same people. Era abantu be bamu abajjanga mu kifo ekyo. Nederland, handelsland. Slaven, longen, wapens. Liefdadigheid zijn we ook heel goed in. Kalm. Helman. Alfred Helman, ja. Jezus. Heb je een vriendje van het restaurant? Goed. Ben, affolio. It's high in the air. Affolio ne bwogenda. Plane. Nawe nga waggulu mu bbanga. Does it drop weapons? Kugambye eki ennyonyi yajjanga mu kifo nga kiri mu bbanga. Sooka oleke. Ennyonyi yajjanga mu kifo waggulu mu bbanga. High in the air. High in the air. Najjukira abaana balina ebifaananyi bye baali baakuba bye baaleeta n'agamba lindako. Kati oli kuki? Oyagala gwa ddalu. Oyagala gamba nti bw'otegera oyagala kugendayo. Abaana babalagadde abayeekera be bakasiba naye bulijjo temufanga nayo. Verdomme. Doe even rustig met die tekeningen, ja? Kati bino bikutwalawo. Ogenda ganyulwa ki? Oyagala gwa ddalu oyagala kwessa. Omwana agambye waggulu mu bbanga. Twagenda ng'eyo waggulu mu bbanga mu kifo ekiri waggulu mu bbanga ennyonyi gye yajjanga. Edward n'aleeta ebifaananyi. Abaana bye baali baakuba bye baleeta. Wait a minute. Owaye mukulu Eddadi lindako. Is this what you mean with high in the air? Kino ky'otegeeza ni waggulu mu bbanga nti ye kyekyo. Ik wil weten waar dit is. Wano omanyiwo. Wamma osomesa wano wa. Looks like a color platoon. What do you mean? Ja, ook kolonrotsen. De weg naar Mfumbu. Ebagite mu korporative awava simanya okolo water amaziga okolo waliyo olusozi abaana le baali bakuwa emugandeka kati kanzije ategedde akasozi bamugambye ennyonyi weetuukira gye baleeta ebyokulwanyisa bagende buli kaseera olunaku lumu mu mwaka balina ennaku ze bamalayo ne balinda ebyokulwanyisa ebira bireeteddwa ategedde ekifo ekyo bakimugambye naye nga nakyo kiri eno era nga bimu ku bifo by'abayeekera eby'omutawala ebitasaalimbirwamu. Yabula otulo aba yeebase n'alengera mutabani we akedde ku makyamu nga mataata olemedde okuleeta abu ng'amukuba amanda. Akaana kano kajja kunzita bwe sinoonya abu. Era yaleka kabaluwa n'agamba munnaye Valeria nsonyiwa. Valeria ye mukyala w'ekibiina ky'amawanga amagatte. N'ayita mutabani we, mwana wange taata walina okugenda okunoonya abu. Nsonyiwa nina kuleka n'ennyamba tovaawo. Otegedde? Taata weebale. Oli taata ow'akabi baaba ko ne kaddawo. Taata akagamba ngenze kunoonya abu. Beera neno mwana wange tovaawo. Beera sitede. Akabaluwa n'akwata n'akolekeza awandiise Valeria nsonyiwa naye munenteekedde okugenda n'akwata ezimu ku mmotoka z'ekibiina ky'amawanga amagatte agende mu nsozi ezo ezoogerwako agende alabe oba n'atuuka mu kafo ako omwana kamugambye mu baleeta ebyokulwanyisa ennyonyi mwe yaleetanga. Wabula nga buli lunaku abantu abongera okubundabunda okuva mu maka gaabwe okugenda nga banoonya awali emirembe baali bekyeyongera. Olutalo lwalemye abantu amaka gaabwe ne baleeta kye bayita IDP camps, internally displaced people camps. Kwegamba ebifo ebyo byakuŋŋaanyizibwangamu abantu abaali nga babundabunda. Ennaku zino tuulira mu Uganda bagenda bamenya amatwalo ago okulaba nga baleeta emirembe abantu badde maka gaabwe kubanga entalo mambuka zaggwa era gavumenti yali yateekayo emirembe. That's not where the beaches are. Yeah, I know that. Wewe jagenda si walizi beach kono nkimanyi. No, sir. Tulina omuyamba. No. Nedda I have to go back to the capital and finish my work. Njagala kudde mu kibuga ekikulu kugenda kumaliriza emirimu gyange. Yeah. Nobody without an army. Okay. Teri alina gendeeyo nga talina magye. Yeah. Yes. My daddy is looking for a book.
taata agenze kunoonya abu mutabani ye omwana yawulira ssanyu taata yagenze kunoonya abu kamusabire n'akwata zino emmotoka ez'omulembe Range Rover ezisobola ebibira ezisobola ebinnya motoka za kibiina ky'amanga magate naye nga gana amatwale ke babeere ba UN okutambulirayo balina okubeera ne konvoyi y'amagye ag'eggwanga kati yazze nga talina yadde obukuumi kubanga bali baali tebakkirizaganya na kyakujja eno ani tuddako ku kyale abamu abantu baali basigale mu byalo byabwe nga tebalina kyakkola wala abantu abasinga balinganga baagala bave mu matwale ago agaalingamu entalo naye ng'ate bannange ne woogenda toyinaawo kati abayeekera balumbanga abantu abo bali basigadde mu bitundu ebyo bye balinga bazingako ono ye kabaka ddadde General Michael Moboke lengera abu komando kati twende haraka kana akaine engatto sebo ya abu emu wali akaine engatto ya abu yali ku Thomas ey'omupiira anda bagenda nga ziresa ate enkuba zaleeta enkuba kati nno muyiikira azinzeeko akaalo bino ebibeerawo singa ensi ebeera mu ntalo oba mu bitundu gye muwulira entalo ebintu nga bino bibaayo abaana bano abato balumbanga akaalo lunaku lwali lwa Sande era abantu baali basaba odda zaaweebwa naawe mugenda munda era ababiri ne boolekera munda abalala ne badda ebweru ne bagamba abu naawe yitawo bamala okuyingira nga abantu basaba ne beggalira nabo kadda bamuvi ne gaseka mu kyaki ne gaseka bayayaana n'abali yabweru ne baweereza laba emundu abaana baafa emitima beekyawakyawa kati mbulira oyo engeri gy'ogamba nti akyamanyi nnyina taata we tetuganye yafa naye mbulira nti akyamanyi nnyina oyo ono najja enkuba ekedde yavuga nga tayimirizaamu aba ekiwedde mutugulire abawonyeewo mwenda bweru kati abawonawo mutwalibwa nga basibe bannaerengera Why fat boy yangu tugende abaana nga bategala ne mayini mukubu baana bato look 5 wali emotoka ejja ogambye eki wali emotoka ejja yiyo abunde bane balengera emotoka nga bagyetoloola lengera mutawaana ne baleka bamusumulula amanda omanya okumukuba amanda nga nabuye nnyini amulaba kwali katonda yamuyamba nonde mayini egiyita bbali bano baana bato nga bamuwerekereza amanda omu n'alyoka alinnya ku landi mayini nebakuba maama nyabo abaana bennyini beerinyira ku landi mayini gye bateze bambi bato tebalina nnyo kye bamanyi omusajja abawa ebintu ebimu tebannabiyiga kati bategala ne mayini ate bennyini bagyerinnyirako ne basekula katonda wange laba abo abadde akubira ddala ankowaza omunoonya
kabadde kamusi landmine yasekula bano abamu jabaleka amatu gawawala kati eyagirinnyako landmine yamusekula landmine yakonoono tombaavu ayayayaya gayinga eggunda abwagenda tuuka eno ng'alengera engatto ye ey'omupiira ekutuse kugulu kwa munne yaye sirina kugulu eri ag'okugulu akutte tabirinako laba omutima bannaayi n'amugjamu engatto ya vanestroy ye ng'alongoosaako musaayi tebimukwatako ebyo mbw ate nanyini yali wali alajana ebyo tabimanyi ekyo si nsonga nga ye akwatanga teeno ng'ajjamu ye ng'ateekamu eri tugenda maaso wabula yatuuka wanene ne bimutabula abaana abalabyeko abato naye abaana bakambwe abaana battabusi tebalina budde tebateesa tebalina gwe bakolagana naye tebalina gwe bawuliriza mbadde mpedde amasasi agalengera ku maaso n'amanya abadde awedde yamanya bumanya abadde awedde abadde agenzi ye kuuku Edward omufumbi Edward byamutabula neyebuuza nekyakola eno bane nga takitegeera kane watandikira tamanyiwo nagekola bakayita wheat light n'Omutaka ISP Uganda tukaereza Sonk Electronics mu lukungiri yawo mugamba mutya oluvannyuma ennyo Valeria n'ekibiina ky'amanga magatte n'amagye ga gavumenti baafuna konvoyi bajje banoonye omuzungu ono bajje banoonye Edward omufumbi era abajja bamusanga Ik heb mijn boeg gezien, geloof ik. Ze zijn heel dichtbij. Mulabyeko naye abadde anzisi ng'ate mulabyeko ye kennyini abadde anzisi anna amagye gajja ne gazingako akaalo naye ng'abayekera bali bamaze okutta n'okuluutinga n'okuwamba era nga bagenzi blankets. ogenda olengera nga ye abali eno mu bipipa waliyo abato abeekweka mu pipa bambi ate bo okuwona bakawo nabo babeera nga batono ddala ku kitundu ekyabeerangako abantu 1,000 kwawonangako 5 abiri bawambibwanga 7 bonna balekanga battiddwa abakadde n'abaana n'abantu abakula basinga battibwanga buttibwa abaana bano bebasinganga okuwamba kubatwala batendeka ntalo agenda olengeranga engatto y'omupiira omwana gye yagenda naye erinnya wala eno neeraga nti abaana bayingidde eno yatandikiraawo owayisooka okwate namuga akwata abaana bazeeko ofiisi obafeeko owulidde ate gwolagawa tuŋŋamba nti ogenda gobera Edward tetukkirizibwa gende nga tulina magye talina mmere talina kyakunywa ajja kufa namuga Valeria ogenda kumenya amateeka gwantendeka nze nagakutendeka ogenda mukate abaganga otaasa ono omugwaga erowoozaako yekka ayagala yamba mwana olw'ensonga enkyamu It's what we do, not why we do it. There's so many people with brilliant reasons for doing nothing at all. Valeria yamugamba nti ekisinga obukulu kyekyo kye tukozeewo so si lwaki tukikola abantu bangi balina ensonga zaabwe naye nga tebalina mugaso gwe balaga ku nsonga ezo nga tebalina kye bakozeewo nga balina ensonga nnungi ez'okuyamba naye tebalina kye bakolawo okuyamba kangende nnoonye mukwano gwange Edward mutwalire ebyokulya tajja kuwona kibira kino nga talina mmere talina ddagala talina tooki talina ki kamutwalire ebinaamuyamba
Edward agoberera ngato ya mupiira. Yagenda ng'ayingira ekibira kino banne ng'agoberera ngato ya mupiira. Lengera omutawaana. Ayagala yamba mwana ono akimanyi talina bw'agenda kudda kutunulira mutabani we yamuloosa mukubi amanda. Abawala baabakozesanga okubaleeta batuusaako ebintu ebyekiriisa maanyi mize emikyamu. Kale nno omukubi wa landmine nga bajja naye. Ffenna tujja kuwanyisiganya mu kafo ke kamu enkya. Gwe ojoma mulindeeko mumuse wansi bagambe mumuse wansi mumuse wansi kati yafande mugende kale sebu tugenda leete maali tugende namuga asikali kati gwe officer Lion tugende. Abu bamutumye officer awaeleddwa eddaala kati officer mulamba era ye officer Lion. Pologoma ono yajja atambula okkakana nga asembedde agenda olengera nga atandise osembera mu matwale g'abasajja banene kumba awasenguseewo bo bagenze naye nga abadde agaganye ne banne ku simu n'abagamba tugenda wanyisiganya emaali mu kifo kyekimu wemulaleeta ebyange nange ngenda obbaweera ebyammwe olaba wait light otuuka ngondo bamuleka wano ssebo oli bulungi mutomu naye kakkana abadde nga amuttira naye olunaku lwe yalwala yamulekaawo yenna aweddemu omusaayi namwe akwata ku mazzi Saabayekera Michael mu bucket yajjanjabanga mbw ate oli mulwadde tebimukwatako muto yakaaba mune nsonyiwa mama nsonyiwa yagamba mama nsonyiwa omuto yali takabula bulumi bwalimu wabula nga akaabula ekyo kye yakola era nga agamba kimu mama gy'oli yonna ngenda kusaba onsonyiwe bino byamutabulo neyebuuza lwaki omwana agamba mama nsonyiwa omusaayi gumuweddemu takaaba bulumi bwa kiwundu wabula omuto ng'ali mu mbeera mbi yagambanga kimu mama munnaye sonyiwa nsaasira mama sajja wattu musaayi gwamugwamu era yafa mu bulumi eddadi yamugamba guma munnaye tutya mama wakusonyiye naye nga badde talina kyasobola mukolera yamusanga ali mu mbeera mbaaya yali mu mbeera mbi nnyo yabeerawo n'omulambo n'awunga wabula nga Valeri ajja mulejena Valele wa kibiina ky'amanga magatte bali mu bibiina bino ebigaba obuyambi ekya C&R ekikola wansi wa UN agenda otuuka nga Edward ali wano omagamaga nga tewali ali wano wabaddewo kampu abasajja gye baggaddewo batenkanya bazika omutono mu ngeri yonna gye basobola bamukolera ekyabwe kye baali basobola Meneer Ekitalo. Gedaan. Ik heb helemaal niets gedaan. Niets. Niets betekent voor helemaal niemand. Wat? Je hebt een zoon. Je hebt een levende zoon waar je alles voor betekent. Nagawuliriza
kati omwana ng'oyo mulaba obulamu bwe yabadde yabuwaayo. Olina okumanya nti ogenda kubaako neewokuma ku nsonga eno, togenda kufiirwa bulamu bwo lwa mwana muto omu. Nawe nga wuliriza, wandibadde tuddayo bano tuleeta amagye. Tonnimba. Tekigenda kugasa kufiira bwereere, ne Abu tekijja musanyusa kufa. Nedda. Sidda mabega. Sidda mabega. Ni lwaki? Kiki ennyo? Omwami ono bambi abadde agezaako nnyo kubeera taata omulungi eri mutabani we, naye omwana alaga nnyo nti mu butuufu maama ameesingawo, maama abulawo, era maama Abu abadde alwanira nnyo okubeera maama omulungi eri omwana wa Edward omuto Thomas. How do you mean no case? Oh, I apologize. No, I'm sorry. That can be better in 20 minutes. Okay, sir. Thank you. Good. Ben je de taart vergeten? Anne amenyimiza. Even zonder dessert. Thomas gepakt. Yaliko awo olumu Rustig pap. nga balina ebintu balina okuwako ne gye batwala. Yafumbanga ebyokulya ebimu n'abitwala awantu. Mune mukyala. Nina keke y'omusajja gye mbadde nina omunayo okukolako, sigenda mmalako obudde bugenda. Hey, dit is een rotweg. Thomas, come from the kitchen. Engeri obudde gye bwali bugenzi, omwami ne kye yakola yeegayira mukyala we akwate keke nagye muvugire bagitwaleyo. Omukyala aba agenda obudde bw'ekiro, yatomera akasolo akali mu kuba akabuzi, n'afuna accident. Era emmotoka yava ku bbala ne yeevulungula emirundi ebiri, bw'atyo mama Thomas yafiira mu kavuyo. Ak'okupaka kw'okufumba kwabwe si mutawaana agwo. Tekigenda komya mukazi we ekyokunoonya Abu. Njagala lero mbeeko nekyensobola okukolawo, ndeke okulowooza obulowooza ku mmere yange. Agamba nakulembezaako dda omulimu n'enfiira omukyala, saagala kulaba ate nga nfiira omwana wange. Ekyo siina ntegeka yakigumiikiriza, talina ntegeka yakulaba nga ate omwana wa mukyawa. Waaba omwana yandinkyayirwa Abu kamunoonye. Bano batambulanga kiro kyonna, bakyatambula bagenda, bakyatambula. Anno nga boolekedde awoogerwako agambibwa nti nno omugga gye guva ku lusozi, banne nga gye boolekedde akanda gye kaagamba mu kifo ewala ennyo. Era lodi yabukeereza nkola ye n'atandika ekkubo. Wabula ye mwana Jena Valeri yamugamba kale nga bw'olemedde kukwata kkubo genda, siina kyakukolera. Yamateza engeri yonna badde emabega n'agaana. N'agamba sisobola kudda mabega, njagala lero mbaiko nekyenkulira mutabani wange kyanaasiima. Aba yakatuuka ano bamuwambirawo, teri asala wano. I'm a friend. I'm looking for Mr. Obeke. Yabagamba ndi wa mukwano, ndi munywanyi, era nnonya mwami Michael Obeke. Bamukwata olw'ennyuma lw'okuwambibwa, n'ateekebwa ku lyato atwalibwe nga bw'agambye nti mukwano gwa Michael Obeke. Abaana bamugamba kale oba oli munywanyi we tugende otulaga enkolaganayo naye. Wabula genda okwetegereza erudda nga lyasembera aliko atajjanya kutuzi yeeyagala, talina mutawaana n'amagye. Abaana waliwo omuzungu atuuse, waliwo omuzungu azze yajjanya kutuzi, alina ensawo ze faanane n'avaayo. Waliyo omuzungu atuuse kale
Sibampala akaana ka myaka 13 naye ssebo yafa ndalaba ka myaka gye. Kilograms. Olina kilo meka? Namuga nina kilo 6. Okay. Sabo ngono munnamawulire yali akola mulimu gwa kusimira mwami Obeke Gorodi. Ne baleeta ne basimba ne bafumba bamulongooseeko obukyafu. Ono munnamawulire ne bwe yaganda okutwala abantu bonna Obeke. Balina ddiru zaabwe ne Obeke za kusima zaabo kusimba Gorodi byabugagga bya mu ttaka. Bannaerengera. Kati abali awo nga baleese Edward. Abu amulaba nga amanyi. Abu n'atema nadde ebbali neekweka. Mwami Obeke, nze Edward wo owa Juju Restaurant. Nje ndani kwa jela huyo. Mutwale mukomera oyo. N'amulaba oluvannyuma. Wangi agende mukomera oneekweka baleme mulaba. Obeke n'amanya omuzungu n'abika amanyi munnamawulire. You cannot let him go. He saw me. Tumuleko genda andabye. Yeetaaga kutta. You're doing your job. Nawe kola omulimu gwo. Oli munnamawulire ng'abalala. But he saw the place. He's no fool. Ate ekifo kyakirabye si musiru. Ajja leeta amagye. Hasn't history taught you that killing one white man is more dangerous than 1,000 dead black? Ebyafaayo tebyakusomesa nti okutta omuzungu omu atassa abaddugavu 1,000 abaasinga. You want to kill him? Oyagala mutte. Mukwegwa omutte. I'm not asking you. Watanga sikusawusa bikumutta. Maybe I'm commanding you. Watanga nkulagira omutta onoomutta. Gwe kennyini. You see? Olabye? Killing is not an easy job. Okutta si mulimu mwangu. Conviction, dedication and determination. Kyetaaga obumalirivu. And a friend. Oyo musajja mukwano gwange. I treat him as a guest. Era ngenda muyisanga omugenyi wange. Why is here? But I know why. Shut up. Nze ntegedde ekyamuleeseko nedda sirika. Tombuulira. N'ayita Naama. Ayina akaana akawala akatoka Naama. N'akatuma. N'ayita Naama n'amutuma. Agambye ono omuzungu mukwano gwange era ngenda muyisanga mugenyi. Who are you? Gwani. What do you want? Oyagala ki wano? I'm Edward. Nze Edward. From Juju Restaurant. Owa Juju Restaurant. Front to cook. Mukwano gw'omufumbi. What do you want? Oyagala ki? Came to look for a boy. Nina omulenzi omuto gwe nnoonya. The rebels. Abayekera gwe baatutte. There are no boys here. Wano tewali balenzi bato. Only men. Tuyina basajja bokka. They're not rebels. Ate tewali muyeekera. Only soldiers. Tuyina bajaasi bokka. Kwata mu nsawo. Najja akasente ke $. Namunga kwata sente. Take it. Zetwale. Sina mutawanira sente. Kamugule. What's the name of the person you're looking for? Gwononya amuyitaani. His name is Abu. Bamuyita Abu. Have a good night. Kale sula bulungi. Tell your name, soldiers! You! Bajaasi mwe buli mwayogera erinnya lye kati. Wulira amanya. Soldier Chita! Soldier Chita. Soldier Uhuru! Soldier Uhuru. Soldier Tari! Soldier Atali. Soldier Fat Boy! Soldier Fat Boy. Tebalina amannya gaabwe gadda. Soldier Lion. Yoyo. A tissue. Do any of you know a boy named Abu? Mumanyi gwe bayita Abu. What? No! Nedda ssebo, nedda daddi. Do you know anything specific? Olina ky'omanyi ekyenjawulo ekimuliko. Emyaka gye ne bazadde be. Owaye mwana wuuyo mulaba ate kyombuuza ekimukwatako. What's your name, son? Gwani mpozi? You know my name. Naawe leka erinnya lyange olimanyi. The boy isn't here. Omulenzi wonsonyiwa tali wano. That's Abu. What? Omwana wuuyo muyita Abu. Do you know my name? Towaŋŋambye nti nange omumanyi erinnya. Come here. Officer Lion, jangu wano. Yes, Daddy. Wangi daddi. Do you know this man? Ono musajja omanyi. Nedda daddi. Don't look at him. Ogamba ota ntomumanyi nga tomutunuddeeko tumbaavu. Mwetegereza omumanyi. Abu yatunuulira omwami. N'agaana edda daddi. Simmanyi.
Kale. Cook, you've come all this way for nothing. Why mukwano gwange mufumbi ogamba tambulidde bwerere. Uba is with the government troops. Have you checked with them? Oba alina amajje ga gavumenti wababuuzizaako. Over to my tent. Tugendeko mu tenti yange wali. And play a game of tupe. Nange nkufumbire ku kyokulya eky'omulembe tuzanye ne kazannya akatupe. Tolaba. I'm treating you, Edward. Obulamu bukuyisa butya Edward embeera eri etya? Yes, Daddy. Bring him over to my tent. Officer Lion. Dismiss. Mukwata omundeetere mu tenti yange. Abalala mugende. Abuna musindika ne tekikwatadde. Kati ssebe eno omwami yagamba Naama n'agamba Naama abeeko bino bikamulali ebitta ebyobutwa bibakamula omaze nti ye n'abagamba mu binyige kati mujje mu supu. Tuyina bikamulali mu Uganda muno nga bya busaggwa. Ssebe omwami ne yabagamba bikamulire mu kyayi. Katonda wange. Put a lot of sugar in it. You see, Edward? Olabye Edward? Not running a restaurant. Kuno tekulinganga kuddukanya restaurant. You want your people to have a wonderful evening. Oli America, oli muzungu. Oyagala abantu beyagale. You're supposed to be nice. Gwina kubeera muntu mulamu. Supposed to be tough. Zenna kwa mukambwe. And when you fall asleep, gwe weebaka kyemmanyi omwenya. I cry. Naye nze we nneebaka mba nkaaba. No game of tupe. You have to go. Sigenda zanya kazanyo katupe naawe. Gitu. Njagala ogende. To follow you wherever they want to their homes. Officer Lion agenda kuwerekera akutwaleko. Wonooba yagala ogenda naye. Oli waddembe ogenda nabo bakuwerekere. Just Officer Lion. I'll find my way. Namga nze mpa Officer Lion yekka. Njazuula ekkubo erinzizaayo. A cup of tea. Ama leeta kachai. So how is your wife? Mukazi waali atya? Yeeyagala. She's fine. Yamuga atalina tabbo naye nga amanyi mukazi we yafa. Ate abaana. No children, my friend? Toyina baana boyi wange. You white people are lazy. Naye abazungu muli banafu. Mukola ki ekiro? Mwebaka bwe basi. Gabale muzaala abaana mudda mutulo. When you see her. It was always an honor. Omugamba mutumidde omulabako. Your special dessert, even more special. Namuga gikenda fumbiranga nga okukulyako omulembe. Surplus, yeah. Nongamba nti mufumbi Edward weebale. Labayo oboke. I know you could easily kill me. Nze mbadde manyi osobola okunzita nga wakandabako. To cook. But I managed to find you. I came here without a gun. Namuga nze ni musajja mufumbi wa mmere naye natobye okujja okukunoonya sase na muntu. You're a man of honor. You'll be president of this country one day. Oli musajja wa kitiibwa osobola okubeera pulezidenti w'eggwanga lino essaawa yonna. Your army's full of children. Bano baana bato. It doesn't make you look good in the rest of the world. Awo tekiraga ggwanga nti oli muntu mulamu. You shouldn't bring kids into war. Wandibadde tobatendeka kulwana. Please. Abaana baleke bagende bambi bato. Baleke. You should learn your history much more better. Wandisomye bulungi ebyafaayo byammwe. How old were your soldiers in Vietnam? Abasirikale b'Amerika nga bagenda Vietnam balina emyaka emeka? 18, 19? 17, 15, 19. Faster than white children. Abaana baddugavu bakula nnyo okusinga abazungu. Manyi lwaki? We die earlier. Lwakuba ffe tufa mangu. In this continent, mu nsi eno you only grow to be 45. okula kweza myaka 45 ofa. Half the life you have. And you know why? Naye manyi lwaki mwe muwangaala nnyo? To share your wealth. Mwagaana okugabana obugagga bwammwe. You stole and still steal. Obugagga bwe mwabba ku ffe ate bwe mukyabba. Temubugabana naffe. Very, very old man who's about to die. Kati nze gw'olabulaba omusajja omukadde anaatera okufa. If you are black, of course. My soldiers are not children. They are young adults. Abajaasi bange si baana bato. They are old white man. Olaba ku bavubuka abato abakulu. Olaba bajaasi abavubuka. Drinks before I really turn mad on you. Nabanga manyaka kyayiko nga sinna kunyiigira. To the brighter future of Africa. Tunyweremu ku lwa Afrika yeeyagaza. Ye n'atunula eri. Umeona kabisa? Afande nyenyejja. Kila mtu aende juu. Musajja tunakwata chai. Agenda munywa. Kana akaana kamujjako ne kamusamo kama matama gaako. Let's drink. Tunywe. Kumbe chai temuli. Nanywanga temuli.
Not to sweet the tea? Chayita kubalagadde nti aa. Oh, Ama. Ama bagenda namuyita. Kumbe Ama badde chaya mutadde matama. Sibula mwami Edward oyo. Oh. Open your mouth. Show him. Yasamu mulage. Her tongue was cut up. Oyo gola bamusalamu olulimi. Ama nasalo chayo no kamula leo no mukambwe namumira. Obutwa mukazi watto. Tasola na kuogera. Ama says, let us all meet in the Holy Kingdom. Ama gambye fina tusinkane mbwakabaka obutukuvu. Black. Enda. Osanga ebijja sangayo omwoyo gwe nga muddugavu. Mchukue na gitu. Ofisa Lion, mujje mwelekera onaddeyo. Ama amize obutwa. Banna irengera naye nga ataasa muzungu ono. Najja mukazi watto. Nagezaako nnyo ku mazzi anaabe ne mukamwa naye ng'obutwa amaze obbumira Ama. Bino gundi yali abiraba mwana mulenzi Abu. Kati ennyonyi eyingiddewo. Sebo omwami n'amuleetera ebyokulwanyisa, bamuleetera emmaali ez'enjawulo, bamuleetera buli kantu ku lusozi eno. Abayi mwe mutegeke endege weegenda oggwa. Ofisa Lion n'akwata banne bawerekere mwana mulenzi addeyo waabwe. Ama obutwa bwatandika omutuga. Bw'ayagala gy'amuyambe bamuga tomukwatako, tambula genda. Edward tambula genda. Bamanye Edward bamuwadde obutwa era bamwerekera ddeyo. Kumbe Edward yali tanyedde butwa. Sebo omwami yatekedde n'ekisawe ky'ennyonyi. Bannayirengera engulu. Olaba wet light. Bamuzimbiredde ekisaawe. Banne bennyininyini abamuyamba mu buyeekera be baakimukolera. Basobole oleeta endege zaabwe nga zigwawo bulungi. Zino ennyonyi zireeta ebyamaguzi ssebo ezitambuza emigugu cargo plane. Wabula banegenda lengera nga Ssaabayeekera Michael Oboke abamukyalira basajja bazungu Bamerica be bamukyalira bannerengera. Ayina no neeyita munnamawulire naye ng'omulimu gwe gwa kutunda golodi nakukusabira kulwanyisa era nga alabirira Michael Oboke. Abazungu bano ekyabaleetanga bannenge golodi eyalinga mu bitundu bino eno nga yabaleeta. Golodi yabaleetanga bajjanga ne beekebejja golodi Michael Oboke gwe yalinga amaze okusima. Wa mulembe talina mutawaana. Olwagamba nga nti golodi mulungi ng'ennyonyi bagizikiza. Mwami Michael Oboke Ssaabayeekera nga yajja ku nnyonyi. Kati bano bannamawulire n'omugambo ota nti ntwalaayo tasobola. Emmundu zajjanga nga ddagala medical supplies. Amasasi agawabwanga Ssaabayeekera baagamuleeteranga nga bya ddagala, bomu, guruneeti, landmayini, ebikompola byonna nga bamuleetedde banneerengera. Ono nga ayagala we pilot center amutwaleko. Yamugamba waayo badde ki? Oyagala kunkubya? Ye muzungu. Kandi musajja twamutwala. Njagala kuyamba abo nga butawulira mga tembeya. Tembeya! Omwana tateesa. Gwe yazodasa yakukane bro. Otaka nakanyuga eri. Buna werekeza abatti. Bannarega. Abuna weza manda mutte. Umawa tabi yangu wadde bimatu. Naimunyi Nodui Sikogo Siwale Tawan Tekase Kaze Abo Kolachi Kwete Suka Abu Yidira Yang Nibade Suka
Fuck. Great. La opera. Ora ne wapi wale mbino saswa. No saswa. In my camp there is no alcohol. Munsi yange muno temuli mu mwenge. Laba open eye. Tunyweko bambi. Kati kumba abaddu sakuyewo. Ono agenda kwata abunga basembedde kampo badde kibiina tawanaki. Kumbe abalengedde. Babalabye. Ho! Ne katandika. Katonda wange. Yakwata abu ne badduka. Stop! Abayi mulekerawo. Tonna basigaffe. White people, do we? What do you want? Ayagala kimu kwa. Feeling alright? Bila bulungi kati. Nyanyi. The gentleman. Ya gisano. Dead man already. Oye yafudde dda tabalumya mutwe. You're playing. Kwata ennyonyi genda. Have a journey. Weeraba. I want these kids to come with me. N'abaana ngenda nabo bato. No kid wants to go with you. Ayagala genda naawe. Obadde ki? When he poisoned his tea with the shalobe lava. Yamugamba namuwadde dda obutwa. Natural. Very painful. Agenda fa enfe y'obutonde ate nga ya bulumi. Of their daddy. Kumba obutwa. I want to come with me. Ne ama ngenda naye. Oye mutwale. But she's not a virgin anymore. Naye takyali mbeera bambi obwambeera nabwo mujjako dda. Agenda lenga nga ate ama yavaamu musayi ekitegeeza nti obutwa ono teyabunywedde n'amanyo ne yeetaaga kutta. Gaatandikirawo amanda. Ama alaba ono tamanyi na mundu kumbe olwo yalonda guluneeti. N'agiwakanyugira mama nyabo. Ho! Katonda wange. Ama tabakubye guluneeti. Ate akyalonda endala kubanga ina box namba. Mama nyabo. Wacha. Ndeka naawe. Omwana agudde ku ziguluneeti ate nga ziri mu box namba n'ebyokulwanyisa byali bireeteddwa. Ama yamutulugunya dda n'amuggyako embeera ye y'ekikyala yonna omwana omuto. Ama munnaye taweza na myaka 16 oyo. Naye abadde amutulugunyisa eryo nga bw'oliraba. Pilot ye nga atandika ndeege. Ama nedda. Nedda ama. Ta sente. Ama munnaye tugende. Mugende. Ama abadde nga tayogera wali afaanane nga ama abadde asobola okwogera. Yabagamba mugende. Kwata abo muve wano. Temulina lugendo. Nze sirina lugendo manyanga. Kumbe eno ssebo wali awambi pilot amugamba gitandike. Ama mukwano. Owa Golodi ng'agamba nange ngenda. Ssebo tolina gy'ogenda. Togenda naffe. Ama. Kakkana ama. Ama bambi. Togenda ama. Nga ne kano mundu kagikanyuganga kadduka. Ama leeta guluneeti. Kano kadduse ka Fat Boy bakatumanga Fat Boy. Bakayitanga Fat Boy. Ama leeta guluneeti. Bali nyenyenyi. Ama leeta bagenze. Leeta guluneeti munayi. Nze taata ama ajija mu mpini yeekyawadda n'agikanyuga mu guluneeti endala mukakube. Bakuba ama amanda. Bakuba ama amanda. Naye nga tekyalina gye kiza. Atadde guluneeti mu bomu. Zino endala ebyokulwanyisa. N'enkolabira omwoto. Byonna ebyokulwanyisa n'abyokya. Ebyokulwanyisa byonna bali bafunye. Byonna yabyokya. Abazungu baleetanga ebyokulwanyisa ne babireetera afande Muboke. Bomu yasekula n'afande ne mutwaliramu. Banayo naayita abu kumbe. Lino essajja ezzungu liribadde munyenyi li pilot. Manyanga lina mawulire. Munnamawulire yabadde munyenyi. Yagamba ogenda okumulota afazali okumulopa. Afazali afanayi. Afazali amutta. Lina ne pisto. Mufumbi w'emmere yataama. Wesaaga.
abwawunzi saga nange okufumba emmere tekitegeeza nti simanyi endondi manye endondi abwe mundu n'agirunda bano bakubagana abwe alonze pisito muyeekera musajja tegenda nakuba omutwe ku kibaati n'azirika essajja ne limukwata agenda okuddenga galimutwala saawa ogende tojja tuluupa togenda kundupa sina gyendaga osaaga sigenda sibu nange sigenda gwali abwe ayina emundu ye yayagala kutta avaayo yenna yeekwata ne yeenyweza n'alikanyuga lyayitawo butereevu tumbaavu abu tuli mirembe kati teri atawaanya nga bwe ali eno wa pairoti gwe wetenyenyituddeyo katonda wange wetenyenyituddeyo abu nedda gwe njakutta katonda wange yayagala akube nga temuli manda abu yogerako nange saagala kuddaka wabaaki sobola kwogera abu wabaaki kiki toyagala kuddaka abu n'atojjukiza munnayo olunaku olwo lwe bankwata nali ndo nakapiira agasajja ne gampamba agaana gannange baatandika okumako ekyalo omuliro n'amayumba gonna ne bagookya maama bamuwa abaana taata namugaddusa abaana era maama yadduka taata ne bamuwamba kuba yali atambulira kagaali bamujja kagaali ke taata ne bamussa ku ttaka abaali badduka bonna ne bakubwa amanda emigo ne gitandika omu yali ankutta nzijjamu engatto nga yeegomye engatto y'omupiira eno wabula nze nali ntajja nampita taata omu yagamba nti mumuleeta oyo jangu gwe toto jangu kido sobola byogera bibi nnyo sobola kwogera munnaye anko bibi nnyo siina emitandika omwana ono bamuleeta omuto abu sajja namwejjambiya namuganga tunakutwala mu buyekera tomusajja oyo yalajana nti nedda kola kyebaagala sagala kulanga okufa daddy. Come on boy, you can do it. Sagala kulaba ng'ofa sagala ofe sagala kulaba ng'ofa polide ngenda kuzimiriza njagala kudda engulu nga ndaba ekitangaala nga mutabani wange asigadde ku nsi kwa Mukama. Kyekitangaala kya taata kyobola akafirimu bakayita Wet Light. Ekitangaala kya taata ye abu yamugamba nzita nzira engulu nga ndaba ekitangaala kasita onoosigala ku nsi kuno kyekitangaala kyange. Abantu abaafiirwa abaabweyi mu engulu n'abaafiira mu ntalo baasigaza ekitangaala kimu ku nsi kuno baana bano Wet Light kasigalanga kati ka kibiriiti abaana abo abu. Muto yatta kitaawe era yamugamba mbi anko nyamba anko Edward taata yamba kibolaba omwana oli omuto we yali afa yagamba maama nsonyiwe
Mama nsonyiwa. Abaana balendo nga babaleeta bebakwatanga nga bazadde babe bali kumpi. Yasookanga kutta muzadde we nga tannagenda mbuyeekera. Ne bakakasa ddala ajjabira n'omutima guli ogw'ekitemu. Kyobula ababeeranga bangu bakukyusa kubanga yabanga yamaze dda okutta ate gwasinga okwetaaga. Hanno oluvannyuma lw'emyaka 10 tugenda maaso oluvannyuma lw'ebbanga oluvannyuma lw'omwaka wayise omwaka mulamba manyanga baleeta muzeeyi Mafilu gyebale. Don't expect too much. Tosuubira kyamaanyi. To see you, he may not. Ayinza okubeera omwetegefu okulaba, ayinza obutabeera mwetegefu. And he's cheerful most of the times. Naye atera okuba nga asaaga. Just gets... Kale banga anywera. Maama nga bamuleeta basooka mulabula omwana oyo abeera muzibu. Asobola okubeera omwetegefu okusinkana bazadde be. Ate oyinza omusanga nga si mwetegefu kusinkana bazadde be. Kigambibwa tiye komando yagenda n'atandika otunda kabalagala mu kibuga ey'engulu. Kali akata akatoloka kaatandika katunda kabalagala nagonja. Embeera y'abaana ng'abo bagamba nti abaana basoma 225 bagendera mu kasambatuko kano era abantu abasoma 225 bakafiiramu akolutalo olwo. Bangi abagezaako kutaasibwa era ng'abantu abasoba mu kakadde n'omusobyo basindikibwa okuddayo mu matwale gaabwe mu nnyumba zaabwe gye baabeeranga badde batandika okubeera mu maka gaabwe ne famire zaabwe nga bavudde mu kampu zino zibayita internal displaced people camps IDPs. So bwete nebeera nga badde manyiddwa nga Wheat Light Production Omutaka Uganda. Takasukwa bajirina kabaka abbe mu kibi nkaaga tubaganya wa customers abalungi. Long live Uganda. Mwebale kujja bana Uganda.